Koti enkulu Entebbe etandise okuwulira omusango oguvunaanibwa Pastor w'abalokole Aloysius Bugingo nga kw'otadde omwagalwa we Susan Makula. Abantu abasinga babadde balowooza nti Pastor Aloysius Bugingo n'omwagalwa we Susan Makula tebalabikeko omukooti, wabula amawulire ge tufuna galaga nti bano ababiri batuuse dda ku kkooti nga walaba ebifaananyi awo, batuuse dda mu kkooti okuba nti beewozaako ku misango egibavunaanibwa. Si be bokka bali mu kkooti, naye ne mukyala wa Pastor Aloysius Bugingo omukulu. Olwo nno tuba twogera ku Ted Bugingo, onakyali mukyala we kubanga tannamu wa divorce oba kkooti tenasalawo kuba nti no bano baawukanye. Okitegedde nno mukwano, naye mwali mu kkooti eno okulaba omusango guno nga gugenda mu maaso. Ate nga ne looya Male Mabirizi naye wali nnyo. Lwaki tetusooka ne tukuwa Ted Bugingo ng'ayingirawo ku kkooti Entebbe? Oyo nno ye Ted Bugingo, bwatyo bwalabise aze okuba nti nno awulira omusango guno nga gugenda mu maaso. Ate mukaguli munange akakoti oyo ye Susan Makula ngalino mwagalwa we Pastor Aloysius Bugingo. Bakite we 10 nakweno yoka tugenda kubera nga tukutusa ko koti kikyesazeewo abavunaanibwa kikye boogedde. Ajjukira nti gye buvudde kawo Pastor Aloysius Bugingo yavaayo n'agamba nti ye tagendangako oba Susan Makula tamwanjulangako mu bazadde be, wabula ye yagendayo kuba yali ayitiddwa ng'omugenyi omukulu. Ebyo webityo nabyo webyali. N'abamu ku bali ku mukolo guno nabo bavaayo ne boogera ebintu ebiralalala ebitategerekeka bulungi ng'omumwe tutadde ennoomusumba Kayiwa. Ono nno ye yavaayo n'agamba nti yali agenze kusabira mukolo ng'omusumba kubanga yali tasobola kugaana invitation yeyo. Bamubuuza ku byokwambala, yagamba nti engoye ezaaliwo nga zaabwerere y'ensonga lwaki yayambala bwati. Wekumira ku Newspark Channel tugenda kubera nga tukutuusako byonna ebiri mu kkooti.